Mama omutuufu ekituufu kiri nti maama kizibu kikaluba oba kizitowa okunnyonnyola maama naye nga maama omutuufu ye maama ayimirira kubanga ebiseera ebisinga bamaama bangi afuna challenge n'agamba nze kanziruke bano abaana nazaala bazaale balina n'ekika naye maama ayimirira oba waliwo emmere oba tewaliwo mmere waliwo omusajja omuyimbi omunigeria eyayimba My Tomorrow oba okyamujjukira Ken yagamba yawa obujulizi bwe n'agamba nti maama waabwe baagenda ne bafuna obuzibu ne taata taata n'abagoba naye ng'ate buli kimu kyaliwo era buli kimu baali bakirina naye maama yasituka n'atambula ne bagenda nga basula ku street teyali mwana omubaali abaana bataano ne bagenda nga basula nga akwata akaleesu ke yeesibye n'akwata n'abikka abaana obudde ne bukya ne bamala ne beeyongera ne bagenda ne banoonya ekyokulya bwe batyo naye mu kiseera kino ekene yasoma ne banne bonna baasoma naye nga okwo kwonna kwali kufuba maama kwe yakola kitegeeza maama takoowa mu buli ngeri yonna maama takoowa maama babiri eyamuyimba n'agamba nti azuukuka n'ekiro abantu bonna nga bafuluuta maama n'abikka ensiri zireme kuluma okitegeera kati maama yayimirira maama yeerabira obulumi bwe yali ayiseemu okitegeera abantu basobola obwerabira n'abasawo olaba abasawo bazaalisa naye beerabira beerabira nti omukazi ayinza n'okwerabira nti wali okubyeko ku nduulu nga olumu olubuto okuzaala okitegeera naye maama atuuka ekiseera ebyo byonna n'abyerabira naye n'akola ki n'atabijjukira n'atajjukira bulumi naye n'ajjukira nti omwana alina okufuna omukwano era n'awa omukwano omukwano gwa maama gubeera unconditional. As a mother, now let's discuss life of being a single mother. Briefly, omuntu akulaba. You know, what are the good things about it? First of all, is there anything good about being a single mother? Anyway, sikakasa nti waliwo addaawo n'akyeyagaliza nti kibeerewo okitegeera kati sijja kugamba nti mulimu obulungi oba mulimu obubi naye kasobera ng'osobola okuyimirira as a single mother which challenges si ezo encounterinze because kati goyina paati bbiri ate paati emu yesinga obunene eyabazadde ababiri mu bbanga lino challenge si z'osinza okufuna nezituka nezikwenyameza mu mutima wadde ng'oyinza okuba watuuka mu healing process n'ogamba naye mukama katonda lwaki challenge ngera omwana yenna abeera yeetaaga okuwulira eddoboozi lya maama ne taata eddoboozi eryo kkulu nnyo naye bwe liba nga terisobola kubeerawo gwe nga single parent osobola okuyimirira n'osobola okutuukiriza ky'olina okutuukiriza kubanga oba olina okuzimba omuntu oyo ow'enkya ayinza okuba nga ye future leader ye future leader ayinza okuba okitegeera kati oba olina okuyimirira omuzimbemu afuuke omuntu owa ddala kitegeera tuyina challenges naddala ku single parents abatera okcreating a rift between abaana n'alina abaana ng'omusumba kwati goyina engoye zoyambadde nyingi as a pastor for this time w'obadde in the your healing process n'oku moving on have you tried to work on it okukola kukikola ntya waliwo wotukakati maama manyi maama ali special nnyo maama ali special ebiseera ebisinga awulirwa nnyo things ebihappeniz ku maama ebiba bibanga ebituuse kuffe naye maama asigala maama ate atera nnyo okwagala okukwataganya saidi ya maama ne taata nga ggwe mu time eno have you ever thought of okugyawo that rift bibeere nga bisigala wakati wa maama na taata ya
era okuva ku ntandikwa mbaddenzi in fact mbadde nze okuzimba okukizimba kwange mbadde ntandikira neno mu nzikiriza gye tukiririzamu era ngambalaga nti temutunuulira bazadde ne mukyawa Katonda ekitegeera ekyokubiri temutunuulira disagreement z'abazadde ate nammwe ne muzikola ki ne muziyingiramu ne muba kugamba si kuzingiramu asaki wabula ne muzeetikka kubanga teziina kye bizibagasa baba bafuna disagreement ng'olina okuyimirira nga ggwe n'okola ekituufu kubanga mu future bajja kufumbirwa mu future nono omulenzi omuta ajja kuwasa okitegeera kati ebintu bino byebiri bye tubadde tusoma tugamba nti omuntu waffe omukadde aleme kutufuga kutuleeta kubeera nga gwe tutambulirako mu kifo ky'okutambulira mu kituufu okitegedde okay then because when I call you, I should know you. We want to inspire that person. Alaba, alaba, Pastor Teddy. Yes, sir. Alaba, should we call you the new Pastor Teddy? Ah, Nze obusumba naye nakabumala mu emyaka mwenda. Okay, no, tukugamba new. The Pastor Teddy now focusing on now life. Should we call you the new Pastor Teddy now? you still that same pastor? Yeah. Or shall you still the same Teddy? Then you as a person challenges says that is what you're asking for in moving on. You on moving on. Challenges is what you're asking for both go muntu then the biblically ngo bisaminza ato bwe. Anyway, challenges ziba mu na ye walwe bintu ebimu byobo ino okwesigaliza. Okay. Kali nga tumaliriza. Yes sir. Bigambo ki wali omwana omuwala owuwala ali eyo yagala nnyo yali ayagala nnyo Katonda naye nagetinga disappointed awulira kati buli kitonde ekimuyitako kimu buli musonde ekisajja ekimuyitako kitakyagala basajja bona alina nyeriga abasajja zonna mbwa ngomusinga omukyala wa Katonda kigambo kyo kyoyinza omuwa ya ebyo kituufu wekito banze bankubidde nnyo amasi era bantuukiridde nnyo abamu nga bagamba nze nabireka nzife twayawukana ffe twakola ki naye ng'ate abaganda bagamba nti ekigwa ekimu tekiremesa mwana kuzannya ukitegeera omwana aba ajja kuzannya paka lwali tuko okuba nti ava mu budde obw'omwana n'afuuka omuntu omukulu okola ebikola ki ebijja kati ekigwa ekimu tekiremesa mwana kuzannya ekyokubiri osobola okuyimirira newankubadde nga waliwo wagudde osobola okuddamu n'okola ki n'oyimirira kati njogera n'abo era sitiwo abaafuna obuzibu abaayawukana kubanga waliwo ne messages nnaku zino nze WhatsApp yange bampeereza ne bagansabira katugenda bwe tutiisi kati tuli mu system bwe tu divorce nga divorce naye ng'ate mu bulokole mu butukuvu mu bulokole mu bukristaayo divorce kibi ekyo kyamateeka gansi kati kyegambidde wali twadde tusoma nti ensi eyina ebyayo ensi egamba osobola okudivoosi nga n'ogenda you can move on naye ate Katonda yayina kyayagala kyegambidde nti obulabe mu bantu obulabe ngaffe bwa mirundi esatu obulabe obusooka bwe bwensi kubanga ensi eyina ebyayo obulabe obw'okubiri gwe mubiri mulibiri gwina bye gukubanja obulabe obw'okusatu ye sitaani kati ebyo bintu bisatu bye biyigganya omwana w'omuntu kati omwana ono agamba nti nze natamwa ekitonde kisajja biki si bonna nti babi era si bonna nti bakyawa in fact abafaananagana bwe batyo ka percentage katini nnyo naye tosobola kugamba nti no buli omu bw'otyo bw'ogenda bw'otyo bw'ono omulaba kubanga olaba bwe tuba tuvuga emmotoka gwe toyagala kuvuga mmotoka oba togivuga naye singa emmotoka yefuna accident kisaza mu linnya lya Yesu naye singa emmotoka yefuna accident neegongobala eba neebeera nga esusse okubeera repaired
Toda mugulanda. Muguloto matuka. Oba no kanikeri. Oh, yes. Either kanikeri oba ogula emoto kendala. Kati wechito kuchiri. Echigwechimu techiremesa mwana kuzanya. Okay. Ochitegera. Echitufu obufumbo Katonda ye yabutandika. Mulusuku Eden. Ne wankubadde nga waliwo ebyaliwo naye era Katonda yabasonyiwa ne baddamu ne batambula. Ukitegeera. Kati ekibi ekyo kyajja kitambula, kyajja kitambula. Kye tulina okukola kiri kimu kwe kukirwanyisa. Eh? Kwe kulwana n'ekibi ekyo kisobola okuba nti no tekyaffectingira ddala future. Pasta oroza nsobi iki abana bafundiwe nako zino abantu abafundiwa yese bizibakola bintu kya bantu byasinga okubusa amaase bininzo okubanga byebileto obuzibu then later in future abantu abasinga enako zino byebakola bye bebasinga okutun katinze kankubuli kansoke nkubuli ebibasinga okutunulira era bye basaddeko omulamwa batunulide sente batunulide bugagga oli agamba ha Nzi agaya ataina moto kasina kujengenda naye ataina nyumba ayagala nze njagala lero bawulira njagala nga yamala do kuzimba yagula de moto kanze sitambuza bigere ya okitegeera ebintu efanagana bwe bityo naye nga ate oyo bwato bwanakuwasa ogenda kufuka property yenge moto kaye bweri ogenda kufuka property nga toina kyonyega tosobola ne waka ne meeting yaka tosobola contributing kubanga oli property wagenda okujambula muwe nga byonna webiri ukitegeera kati abaana abobuwala kati nno nabo bulenzi bwe batyo nato le pastor nakudamu nagamba alika afuna alina sente angobe nga angobe akuki ku sente ze okufunda ko okusinga gwento byo naye ne tuzifuna ali naye napyata kati ekyo nakyo kituufu kubanga era byebiriwo kati bye tulaba kati kubanga omuntu waliwo abasisinkana kati ngaffe twali ku kiwempe manya kiwempe n'omukeeka bye twaliko naye kati bwe zajja twogere n'omwana because kati atao decision esinga eba ya love ejo tuyita love eyanna maddala eyo wookuba mutooki emabega n'otambula ne mu experience because oli pastor ofuna ebyo abantu bangi nnyo olowooza wadde wakati nga tumulina ssente nga ne love weeri nsobi ki abantu gye batera okubuusa amaaso oba kyekyo kyawa katonda yayinza okuba nga yamanyi okubuusa amaaso batya tuli babiri kyamazima kati sente tewali omukwano gulabika ng'oguliwo nate laita ne mana ebakfayaringa olowooza tewali kyetubuusa amaaso Iya, kibaawo naye ebiseera ebisinga nze ngamba buba butasiima. Okay. Nze ngamba buba butasiima. Kubanga omuntu wabanga love ebaddewo nga temuyina. Kitegeera. Kati ate bwe mufuna ate neggwawo etya. Ng'ate mubadde temuyina nga weeri. Kati wabeerawo saidi etasiima. Nga teri grateful. Yeah. Singa ku lunaku lukyalo obu n'abadde olinyo omu ku bawala n'akuleetera omwami kigambo kiri oyinza omubuulirira nga afuluma ennyumba eyagenda ava ekitende kati agende walala omuwala owange nekakati era mbibabuulirira ekitegeera ne wakati mbibabuulirira ekintu ekisooka obuntu bulamu n'obukakamu ekyokubiri kwe okuteesa tebapaala bupaazi we wabeerawo ensonga yonna ensonga weba nga waliwo ensonga mugiteeke mu kisenge kyammwe mutuule mugiteeseeko kubanga mwenna mugenda okuyingira mu bufumbo mubayira abantu bakulu buli muntu oli ne bw'aba ayingiriddemu ng'alina 18 ng'afumbiddwa muntu wa myaka 4 kasita okkiriza nti ogenda mufumbirwa muba bantu bakulu mutuule muteese kitegeere n'okugumiikiriza Okay, ikali sibula abakula bakulika ngo inaye ekigambo ekikujigira akawungeno katuuka. akawunga tetunaba kalaba no simanyi lwaki naye mukama ye ataako omugguluko akaweereza. Okay. Kale abantu bawe ekigambo kyo ekisemba ekigambo ekisembayo ekyakakati njagala kwagaliza bamaama olunaku olulungi. Bamaama omukwano gwabwe guli unconditional tegusangika
tegusangika oba mama ali single oba mama ngoli single mother oba toli single mother ne omukwano gwo tegusangika tunjagala bagalizo nakulwa bulunjo nakolwe sanyu ekyokubiri abaana abawala totya kufumbirwa kubanga obufumbo bulungi nnyo era bunyuma nnyo naddala ng'ofunye omuntu nga akwagala nga nawe omwagala nga tetubube sinze ku sente z'alina kubanga si bonna nti balina sente naye nga balina empisa embi wekitegeera waliwo omuntu nga ye tatunulidde sente naye nga akwagala n'omutima gwe tusubireyo gundi zonazonazona conferences nazifokasinga nnyo ku bakyala oba original abakyala n'abafumbo n'abavubuka kubanga bonna tetuyina baleka mabega kale nsibule mukama mulungi nsigadde ndi Pastor Teddy Nalusa Bugingo okuva mu Word of Salvation Ministries International mukama abampeere omukisa era abanjagalire ku Bat Valley gye tusangibwa aba BBS mukama abatuweere omukisa era abasanyusi.